Mwasize mutya nkakasa muri burungi babali nyo kubanga mugoberera oli ku Uganda Lifestyle ze sali Nasif balamsa ko ne kiramse chenja wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kakati walwo muyimbi bambi agala kwetta agala kwejja mulambo enseno songa te ye Evelyn Lagu oba Evelyn Love komiyo ku stage yagala kubanga bakuba muziki oluvannyuma lw'ebbanga nga atoba n'ekirwadde eky'omutima n'ensigo atenga idoli mutibwa alaika agenze mbusawo ebintu by'okuyimba bino byekanga munange bikalubyemu kale kakati omuyimbi ono agala okubanga yejambula mbu ensi ye Pretty Glow bamanyaga matufu Gloria Ingabire nono nga muyimbi ne wakubadde tamanyikiddwa nnyo era nga n'ennyimba zoyizo zinoonya bbiri ku ssatu ne zikubula naye nga muyimbi ekyo ky'oba omanya onono yali girlfriend wa Cute Kaye Cute Kaye ndo za mmanyi bulungi nnyo onono ye yatiikirirako ne wakubadde yavaako yimbi ennyimba ze nga ayina eddoboozi pitirivu so nga naye yali musajja alabikira ddala obulungi naye byamutuukako ebizibwawo emabega mubijjukira bulungi oluvannyuma lw'okuba nti ate yali atawaniziddwamu ebiragalagala n'atuuka n'okubanga akola ebintu ebyesitaza naye gye buvuddeko yasobola okubanga akwatibwako abazirakisa ne bamujjanjaba era nga twetwogerera muntu yadda mu mbeera ze zennyini ez'obuntu era nga bw'ati agenda maaso n'okubanga atambuza obulamu kigambibwa nno nti ono essaawa yonna alina omukyala gw'agenda okubanga akuba empeta obanga munnange gw'ayagala okubanga ayanjulira ensi kati nno ono yali X-way oba X-way omukyala ono Pretty Glow wanono wajje obuzibu obusinga obungi n'abanga embeera tabitegeera ayagala kubanga yejambula mu ensi okusinza ku posti yakoze ku mikutu gye egya social media nga ziraga nti ono wekatali gijja batamukwata bulungi yali etuusaako ekikyamu mu posti zyakoze amulimu ebigambo bino wammanga biyinza okuba nga otwako n'ogamba yi lwaki omuntu awandiisa ebigambo ebiti omuli ebigamba nti committing suicide would be a plan kitegeeza nti munnange okwejjambula mu ensi eno oba okwesaanyaawo kisobola okubeera mu plan oba kisobola okubeera nga yenteekateeka era nawandika ekigamba nti depression hits you first kugamba okwennyika oba okwennyamira kye kisooka okuba nga ate mpozi kikutuukako oba kikubeerako nga tonaba kuba ng'okola eri plan so nga ate nagenda maaso nagamba nti you reject everything kwegamba ekintu ekyo kikutuukako buli kintu oba olabira ddala nga tekirina makulu gy'oli oli ne wagamba kyolaba nga tekirina mugaso newe olaba kyolabira ddala nga tekikyalina makulu gy'oli kwegamba obulamu oba osigadde kubulaba nga tebulina makulu oba ofuuse hopeless yadde nga bamu bakirowooza ng'ekivumo era bwatyo n'agenda mu maaso n'okuba ng'agamba nti managing addiction is an experience so nti okubanga osobola okuba nga obeezaawo obanga obeerawo nga okozesa ebiragalagala kwegamba nga byakusensera nga bwe bulamu obwo kintu nkyogere nti akwega kintu kizibu nnyo wabula ate kiba kyakuyiga nga bw'oyinza okuba ng'okitwala naye okusinza ku bigambo ebyo waliwo ababitapusi ne bagamba nti omuntu ono yandiba embeera gy'alimu kale yeetaaga kubudaabuda yeetaaga kukakanya olw'ebyo ebigenda maaso mulamu bwe manye abantu abeera awo nga singa batafunye muntu asobola muteekateeka nga munna ekyokola kikyamu ky'olimu kiveeko tolowooza nnyo sekako beera nga tonyiiga nnyo ng'omuntu ayinza okufuna obuzibu mu ndaayi omanyi omuntu asobola okufuna obuzibu obugenda omubeerako olubeerera naye nga abufunidde mu bbanga ttono nnyo ate olw'ekintu oluusi n'ekyoyinza okulowooza nti tekiriimu aba nga kisobola okuba nga kitambula oba obulamu bwe butambula nga kyo tekiriiwo kale byebyo ebiri ku muyimbi wa moyo Pretty Glow naye nga muna ebyokuyimba byo ensangi zino oyinza omunoonyanoonya nga tomulaba naye nga kyekyoyinza okuba nga omumanyaako Evelyn Love Evelyn Lagu ono mumanyi bulungi nnyo omukyala myaka ebiri egiyise ku esatu embeera ye tesanyusa era tuyinza mutula n'ogamba nti bannange omuntu ali bulungi nnyo era n'okutuusa olunaku olwaleero akyatoba n'ebirwadde ebigenda maaso n'okuba nga bimumala embirizi kuli ekirwadde ky'ensigo ng'ekyekikulembeddemu byonna n'ebirwadde eby'omutima n'ebirala naye omukyala ono abadde alwana n'obujjanjabi n'okujjanjabwa era nga byagezezaako abigezezaako yatuukako n'ebwera okuba nga ajjanjabwa n'okuba nga afuna asajjali oba okulongoosebwa kidney transplant byonna ne bigaana kati omukyala ono waali agenda maaso n'okuba nga ali ku ddagala
Na ye, yafido na gamba, sija kufira ate kubudiri. Mwemanyi na mwurungu bangu wakangende nkole. Yalabu ati ya wagami, ntite mwisa hako sente, wabayo no mukolo, mwagala even love wakuyimbile, bambi, mugezeko, ajja kubira wasolo kubanga chikubiro. Mweweke umuwa, ata solo kubanga funo bujanja. Wanga tajia kubanga asabiriza busabiriza. Okusinga iyo kusabiriza bagayi banaye mfamu nsonde le koleka woshi na bichi. Wewe ino mkolo guya gara akuyimbile kwa aja kujia kuyimbile. Achisobola kwa muyimbi. Kakati kwega muyambe ko asolo kubanga afuno buja njabi ngatasabiriza. Oba ngataba wade mgugu. Mumuwe mirimo asolo kubanga achikuwasa ganya. Nuno, agamba yata andi seda okubanga china achikuwasa ganya. Kwa inayo mkolo, inayo pati, inayo chi. So mu itana banga kuyambako ateno ba ku chomu yambako ku kujanja bibwe kali ngavude wa wate ye Doreen Mutibwa. Doreen Mutibwa onono mumayi bulungi nyo bali bakoze combination yao ye mutawana ne bawe chinene inga bayimbe nyimba ezabagalana nokubanga tempos bakoze ajiwali seduo yokubanti abantu bali batanso jitegera naye munaye bintu bya lockdown bino byajja. Bantu bangi nnyo byokuyimba bidakanga byaba kugabya byasikatira oba byafuukanga si byangu gye bali era ne babanga buli omu ensi yatani kubagabana abali ababiri ne babanga olusa bambaya ukana bano sija ganti baya ukana naye nawe ganti mu byokuyimba munaye buli omu atukanaga makati kunonya kyakulya byokuyimba tewali tunonye kyokulya kale. Doreen Mutibwa ibu atyo, onono yadukira bungeza actually nga mukasera kano alabika yafuna n'obutuuze mu gwanga lino ya UK oba mu kingdom eyo ya United Kingdom iranga bwatyo aluba kusoma gusawo asolo kubanga tempozi akuguka mu adult nursing asolo kubanga mnaye abera musawo mukenkufu okujanjaba indwadde ez'enjawulo era nga next year mukaseera kano ali mu kusoma ku college naye ng'omwaka ogujja asobola okubanga agenda ku university asobola okubanga atikkirwa mu ekyo ekyobusawo oba ekyokuyambako mu busawo n'obukugu obwo zesa alina sifa kumada kumi na mpera mwe olinyo okubanga mugoberera mwebali kwagala nnyo Uganda Lifestyle.